tegeera embeera z'obulamu bwaffe ze tuyitamu. Twalekeddwa mabega okuva ku ntandikwa. Be basoose otuteeba. Mazima ddala nga buli kintu kyabwe kye basalawo kyo kiyitamu buyisi. Yes, can I go on a goody? You really? Nandia got dog gamba. Tukolera wamu. Nti era twalina obusobozi okukomawo. Nandyagadde okugamba nti ebintu byali byamu. Naye ffe tewali kyali kitubeeredde kyangu.